Bamusiza ne bannaffe abatulageeyo kula sangwe online TV amannya kingi jankani kiwuwa nate era nkomyewo olwaleero nkomyewo n'omusomesa omupenkufu olulimi oluganda Ssemule Musa Geoffrey Nsereka 2022 owa Radio Simba kawona omusomesa soka weyanjuleko eri bannanda sange bonna omanye osiibi otya bulamu buli butya ekyamazima abo njagala okubategeeza olaba nakabutuzi nga akoze ebireka mu nakitokolo ng'ayolekedde okusamba engalo okufuna omubisi ogw'obugeme ng'era n'oli anaalonda oluzingo wakwata enkwede oba ensimu kale mukolo gwa kulya nsimu omuntu tayinza kutambuza mu mwango oluzingo mu ttutumba nga mu butuufu atunula ngeri yanagali yunja ye nze munawusiro Nsereganyi Ssaava Bosa Musisi Ssemule 2022 kaawonawo ddala ntuuseewo era mbabuuzaako nze nga nze bulamu si bulungi nnyo embeera eyatukakuba kyagimanyi naye ate weetobeseemu ekirwala bato yesennyiga namuko n'ekikuba obaoliawo n'omutwe ogutaka okuseka lwotera nagubumbobba naye nga byonna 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 era siyinza kubyewala kati kaseera kendimu wabula nsaba abantu bakyongera okukwatirako banyambe sobole okufunuka embeera gyendimu niye so bananda sange ndowooza muwulidde omusomesa waffe bwali omukozekozi nga mubudde ku bulwadde buli omumanyi obuzibu bwe yafuna so bananda sange mwenna mbakubira omulanga obutakungula mwenneeyo gyemuzi buli alina kyalina akwatireko omusomesa waffe bwali okwerekwako okumyaka emito ate ng'ettaffaali gyatadde ku buganda ddene ate ng'akyayongerako kituufu era kubanga sente zitakita nazo nyingi kati osabye ekitalo kyenda abanange mbasaba munkwatire kukama muyita ku namba 0781 59 343 0781 59 343 kyonna kyolina munnange yamba tomanya bweyambye ate nkya yayinza okuyamba kubanga bwosembuze ekyakusembuza eggulu so banaula sange olwakikomyewo n'omusomesa waffe mukanyumero kano ak'enkulungo y'okumanya so omusomesa waliko kiseko oba kikitegeera ekigambo ekyo nze nakiwulira nnyo mu luyimba olwa Paulo Kapeero kyekiriwo ekyo ekyo akamwaka bikasasiroga sekamwaka bikasasiroganga ekyo kisoko oba enjogera bagiyita njogera waliwo enjogera ezatandikira ku bakabaka n'ebyabangawo kati olunaku lumu kino kyatandika okumulembe gwa kabaka ndawula ndawula oyo yamanyikiddwa nga kanaakulya ndawula oyo kabaka wa 19 muluse luno lwetulimu olwakintu kati obalabalamu kabaka wa kona aliko Ronald Muwera Mutebi owookubiri kabaka wa 36 naye ate gwenjogerako ndawula kanaakulya emusaba kabaka wa 19 kati kabaka ndawula kanaakulya oyo yagenda n'alwala bwe yalwala yafuna ekimbe ekyamaanyi n'agenda ku muganga okumulagula naye bwe yali ava ew'omuganga fuuluka mu kasiko bwati n'asanga Siroganga Sirogaba yali musajja nga muyizzi nga era ye mu nsiko yali agenze kweyigira naye ate kabaka baali bamugambye kabaka ndawula nti fuba nnyo nga bw'osobola olina okusisinkana muntu yenna era bw'oba omusisinkanye mukomeko aleme kwogera nti akoze eki nti akulabye kubanga wali kyogera musalire nga amagezi obuzibu ojja kuba bukujjidde Siroganga munange nga kabaka kimugamba nga mukuutira munange ondabye naye togezanga n'ogamba abantu tiwandabyeko nga mukutuka ku mugango wa wali n'ekibira kyalimu ekibira ekyo baali bakiyita nawangu yamusanga munange omwenge nga bw'ogumanyi kabaka ategeka embaga ennene mulubiri lwe okusanyukako ngaafunye ku buweerero n'ekimbe kiri akivuunuse Siroganga n'ajjayo omukubanga buli omwenge era yagunywa yali tagunywa aleruka atatamidde ebitooke bye bigwa yanywa nnyo Siroganga n'atandika okubiibiza mu maaso ga kabaka awo nga yeekeja bw'atandise n'okwasa ebyama bipasula kisawa sajja jukira luli nze musajja wo nakusanga tuliba kyama kyaffe ojukira kyama kyaffe kiriwo nakusanga mu ttale naliba kuyigga nso naye nakola ki kannange kabaka nakulaba naye sigenda kubyogera kirungi ndi nze nakulaba bino byaffe byabameka byababiri kati olidi yali akyogedde yali akyogedde wadde teyakizingulula nnyo kukisumulula naye kaali kamwaka n'akabi
Kamuli, Kawaka, Yaita, no one of the Benin Gawin, Kawaita is a Koraji, who's a new one, Yaragira, Benin Wood. You are going to get a government, take a master, Katsa Siroganga. A Kama Kavit, Katsa Siroganga. No, actually, he really is a stone to a Indian Yomu of a Namu, who is over to him. We are going to get the Gambia Yapasaro, the emulator of Zibu. A Kama Kano, Kato, and they can let Kuvira Pok, Firogram. I'm going to go to the dictionary. Dictionary, yes, in general. From a riot of time, then I named her. Kwina baseka makabensi muwawa kaka no akamkutabu okawa ndikwo mkuru ono musibo sajukule seregani mula bana mutpana nyate munji kuchajja bana etwacha wanzabu ye munji kito kwina uri mu Uganda ne bundi kwa kumlemba kuno mutego atawo kaka no kawa ndi musibo sajukule kaonawo sengwe bia abiri mwe bia musomesa wapi. So, Msomesa, yes, tuyanze, wow. Wow. Amina. Yes.